Nekatonda yaganti musabe nnyo muli webwa naye ate bo webwa webaze kati nze nyenda kwebaza seka tutegeragana era kulwensonga ya seka nafunye ndiganya nyenda sala kemu ndigabule mikwano jangu abali around abali okumpi wano ati kyalao anti atenzo weda sina yogera round obeda njogera Luganda fane we wano we nakafuna yoga mlangi kali Mkama hiva likuwa mkisa. Seka ye ya gumpade. Ye anti hiva likuita mumuseka. Aho, echo chitufu. Echo chitufu. Yesewa. Atano. Kuchikumi. Kuchikumi. Na uzeo milioni kumi na bi. Mnyaka waliita kilisendezo. Echine charo cha beyi nyo. Na hiyo. Atela wanu tibaita uvu nyaka. Aha, wanu baita uchi wogozi. Wanu baita uchi wogozi. Wanu sibu nyaka. Aha, wanu uchi wogozi. Why? We wao nemwa itawali no ruwanyo aluli wali no rulala eranga bo kalaba. Akemwani. Mwani zichakolera ddala. Kale ndo zakati njagala tugende tutuleko wali. Kongere tudinyemo ka today wali era tutule. Togeremu ku programu yaffe. Anti lato so iracho vula ne nyamba ya lero bade nino balaga ebintu bino akatebu John sanga nyamba de we se sabu de ku bade nino balaga ku bimbu byefunye era abantu bawozanga yayogera byakira ko bifuse bya makuru bifunye mu amagoba katugene bale tutambale fenda nanti fodu malogura nogena mu Buganda Land Board etaka lya bwakabaka endagano yeno Fobo umaro gura boti. Bakuwe echi. Owandi sayo kati
Buganda Land Board yevunanibwa ku ttaka lino ery'Obwakabaka. Oluganda n'oluzungu mwe luli bateekako oluzungu ekyalo gy'osula n'oteekako nti bunyaka gy'oguze byonna bwe bitu bibeerako okitegedde nti ettaka lyonna bwe liba ery'Obwakabaka olumala okugula mutongole na wamuluka bebakusembaabaagula ettaka ly'Obwakabaka olina kugenda wa mutongole yatongoza ensonga z'ekibanja oba omuluka n'aziruka owegomera n'azigombolola n'owandiise chairman alina kujanga mujulizi aga Katonda mu ggulu naye mu Kampala gy'ebiri ate gy'ebiri nnyo nnyo ttaka ly'Obwakabaka bino byebipapula ebiyimirirako chairman alina kubaawo nga mujulizi nga mujulizi bajjukira chairman mateeka ga Uganda takola ndagaano esukka bukadde buna olina kuzeewo miliyoni 12 chairman akola olw'okuba nti abantu baba tebamanyi kyakkola n'ettaka lyonna ery'Obwakabaka olina liwandiisa ne Buganda Land Board era ky'ova ola lino poloti olwajuguze nenjiwandiisizaawo mu Buganda Land Board erisukka erina kuba bukadde buna buna nekyo kyenjogera abantu bakimanyi etteeka takola ndagaano esukka miliyoni 4 ino najuguze miliyoni 10 erya Uganda Uganda teyina tteeka Uganda teyinayo tteeka ligifuga Uganda Buganda ekolebwa mu mateeka agafuga eggwanga Uganda kubanga Buganda eri wansi wa Uganda ekyo kyaliwo nga mwenda okitobba kati Buganda baali bagiwadde federo nga 8 ogw'ekkumi 1819 nkaaga mu ebiri Uganda neefuna enkeera nga 9 ogw'ekkumi 1962 Uganda teyinayo Buganda teyinayo tteeka ligifuga nga tefugibwa amateeka gavuga Uganda era olitakulimba kale mukutu gwa Uganda Byogere inajo sinzira okuba atenga otulaba mundabire era omuntu aje ne mu ngalo nti alhamdulillah amina omunebaze ateera lwaji tokayise bulungi kuolui toyinaamu walifu wasomako walifu z'oluwalabu walifu be te je simu rad singa ozimanyi ensereza gy'oseereza gy'osobola ofulumya ekigambo kyo nze nali musajja musiraamu olusiraamu nzimanyi ziri ttaano era ngaeza abazungu aeiou ziri nezibeera era nazo waalifu bete jimurwadi sini nzimanyi nazisoma naye ebbanga lyemuvudde nga mbuvuddemu nembeera mu lutadi naate obusiraamu tebwagala mu lutadi ye muntu eyava mu busiraamu n'alangirira nga nze naye bannange sibalinaako obuzibu lwakino kyenjogera nti sikyali kuba bebaseeka mbabuuza nti busiraamu bonna buleka si mu bubi ne buli muntu yesayawaliwo kyokola nga kibuvoola ekyo bakwata ate mumateeka ga Uganda toyinza kuteekako ntalabuusi n'ogenda ku mudaala gwa mbizi ogiramuze bwe naawe mu buntu oba okiraba nti kyokoza kiki si kirungi okuweeka akaberege ate nawe obiraba waliwo ebintu bye tuyinza okukkiriza mu buntu era ne bituyingiramu mu buntu tukwatagana kaakati abusiraamu si lutalo nze nabo lwabuba bo bwe balowooza nti ndi mu lutalo nabo yonna gyendi nayo mu lutalo naye nze kino nkiddamu nammwe mugambe basiraamu bannammwe okuva na leero nze nga Magala sigenda kuddamu kwogera kivuula busiraamu wadde eddiini yonna naye batugambire waliwo seeko yasibeera naye ekitambaala avuula nnyo Buganda ye buli bwayogera ebya Buganda byakubamu ekituli bwayogera bya Buganda byakubamu naye nga weewunye Muganda nze nsobola okwogera ku busiraamu ekibi kubeera sirimu ki naye ate ye Muganda n'avuula n'obuki ate n'Obuganda kati nze mbadde nsaba bwe tuba tunaategeeragana tubenga baabika nze neddira lugave weddira ngabi tewali ayomba na munne naye omuntu akkiriza mu Yesu lwakyo gwe omulumbagana naawe nyonnyola obulungi bwa nnabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama abutegeere nanga oli annyonnyola obwa Yesu abutegeere oli annyonnyola obwa Yesu nabo babutegeere kuba tulina Yesu
abakristo bamwita Yesu. Yesu. Abakristayo bamwita Yesu. Kati ffe abasiramu ne baba ne nabbi. Nenze ndowooza okumala wendo olito zino zonna. Abantu balekerawo okuyingira enzikiza z'abantu. Kubanga nze nadde ne mukwano gwange bamwita Kayongo. Nomala bamwita Wamala Kansala. Mwami Kayongo nkutumiddeko. Mukulu Wamala Jime nkutumiddeko. Mwami Wamala Jime twali twogera ku bya Yesu. Ng'oyogedde nnyo oyogedde bubi ku Yesu. Nandaga nti muli awulira kyakkiririzaamu. Naye bakitegeere nti naffe abakkiriza mu buwangwa bwaffe. Bwe babwogerako ebibi. Naffe bwe tuyisibwanga bo nga twogedde ku baabwe. Ensonga eno terera njogerako nti buli omu akwa atereza olubimbi bwe. Kati Haji Kalimu Mukisa bane yanombera edduwa. Tukyuseeko yanombera wali edduwa. Naye bino bye bimu banna bagamba omanyize enjogera lwatu ng'omugezi agula essowaani nti eno nguze yakuliira mu muntu. Nabagamba byonna ebirinto olwako ndibagamba. Era Haji Kalimu Mukisa oba ompulira oba ondaba nakyuseemu naye naawe ojja funayo etofoolyo nnyongereko nnyongere. Yaleka wane edduwa ne muganda ebinaatuuka ebinaekendera nja kwogerako. Oba biyize bugubugu bikome biddeyo. Era nabo nja kyogera. Bannange Jack Kizito yantonera ebintu ku lulwe. Nejjukira era eswala edduwa ya Haji Kalimu Mukisa yali esoose. Tuyinza okugamba nti nayo yakuyambako. Kati nina nalindi awo ne bankubya naye nga bajja kwetwa. Aha, nina esimu ya Sereza. Wagenze ku TikTok. Nagenze ku TikTok. Wajitata. Nagenze ku TikTok. Ivuge etya iyo. TikTok. Ah, birungi nnyo kuba nange kwendi. Ate munanga abantu bamanyinze ndi wa TikTok. Sebamanyi nti tukola program namba abantu ne bakola TikTok. Aha. Banenze nkola program namba esomesa wa Buganda ku program ku mukutu gwe bayita Uganda Byogere. Nga tusasulwa omwami waliwo onaboogere. Tulina Biva Organic Natural Health Product bano bakambako kuziga bubiri sukali pressure house zibasangibwa ku Access Building Waga Road. Dr. Sanji basinzira okubate nga kujjanja so okubate okuba kunamirwa nswa screen yawo. Tulina Kanyanya Pound Shop Store era nga bano batuusa ebintu USA USD ebikozeseddwako naye nga biva mu ggwanga lya USA. Batuuka wali batuukira eri ku Kanyanya Police Post yawo n'oyambukira ku Namasole Road we basinzira okubate nga bakutuusaako ebintu byonna w'oli osobola okubate nga WhatsApp pingo bano okuba wonna wali mu kitundu kino kyona bajjasa okukwata ababikutuusaako byonna bye weetaaga engoye engatto piano biki byonna byonna ebisinga byonna byonna bajja kukwata ababikutuusaako mpulampula. Tulina Haji Kalimu Mukisa alomba ddiwange era asangibwa Asalidde Kajansi. Wabirawo ensonga ezikutte yono gwayogerako osobola okubatengamumwamulabako wano lwaba bwe twakubaganya ebirowoozo mwamutegeera bubi teyajja kuyomba. Ffe byaffe tetuyomba na ddiini tukubaganya birowoozo ku nzikiriza. Ani mutuufu waliwo ne pulogulaamu gye nawulira nti ani mutuufu. Banenze mbabuulira bwe bati buli omu tunoonya ggulu goola eryemu kugenda muki muggulu nze bwensinza omusamba gwange ge gunaatuusa gwobolanga guntwala mu muliro ndeka tonseesangamu. Balina okulungamya. Tewali ajja kunnungamya nga ye yennyini talinalungama. Yeye nyini watagera abantu nti tebannalungama nze kwogera ku Yesu ekikunyiiza mufo ky'okunnungamya nti Yesu obutuufu bwe bwe bunonovuma buvumi oba walungama muntu alaba emyaka naaga naye kati Mzee Magala nkyamuteekamu ekipya ky'anaategeera kati ate n'ovuma olwokyo ekikuyamba nga nenkana kitaawo. Teriyo ddiini esomesa kuvuma muntu era nze mbabuulira ebigambo bino tewali gwenja kuvuma naye mwena abanvumye mbayozayoza mwebali nnyo mwana ze nti muli bakafiiri. Tulinayo banafe aba club 7 extra busika bano balina club esokubate nga ekuwadda ddala ekituufu kyolina okubate nga ofuna mu kibuga Kampala. Ekibuga Kampala oba ngaoli okikooyeemu naye ngaoyagala fulumako wabweru ebisigadde byonna byonna n'okusanyika konakona kuli ku club 7 extra busika oyitangayo okose Luganda. South Africa inakuza omwezi 15 omwezi ogw'ekkumi Lydia Jasmine ajja mu kitundu kyamwe kati bakiyita Copan Mix Lounge kuyingira abandi bisatu
plani bitano rani yukumi tan VIP table SN Powers Cash Madam Sakone DJ Class kumi bategese oitanga yo serugande bituyose kwa tega viga tida dala mpola mpola sebo tuli wantuli mkwete kateka vino tubi ogera nana sala Endiga na ye watuka abantu bandi nsasira kone bagamba lero kuluno baku uonze yo nyabula mponze yo Endiga chile toku uonga abantu nga biba uonga bibu zenenze nine Endiga nyasi nza kuwa yo Balango kuonga yesadaka mu Buganda tusadaka ejembe chiwanuka tuli sadakire njibu sebo yes baba tuli sadakire ndige myufu eje emandwa eye chitambo tujisadakire njibu ndige nzirugavu emandwa mukasa tusadake njibu ndige njeru rwabene nenjibu nesibyeko bala zozi otera Ozisadaka antera sadaka ndiga eranga lwalero kati olwalero nenda sadaka ndiga ku lwo busiramu ku lwo musajja akiriza nti fenna tuyina enzikiza mwe tukiririza naye kitwawula tubikiriza tutya eranze kyovola ba olunaku lw'ensinga okweraliikirira lw'endiga ndiyonze kana Katonda nga mpuubaala kubanze muntu awa buli ddiini ekitiibwa Hello, kusadda abantu bantu nedde ndiga. Ejo cyo nacyo no kugira nti bakikiriza. Ntiki? Ndibasobora kusanga mu guru nga muri babiri. Atebo erabane. Mu baba satu kwane Yesu yasoka yedani bana ni nabbi Muhammad. Bali yate banyi bali malaika 10 mu Islam batusomesa malaika 10 ezili mu guru. Ne jukira zili ba mu mirimu jajo wali wageno kubano malaika alina utwegenda kubeno na miyo yo jaba ba bantu wali malaika jiburu libe wandika ku bantu abagendo zalibwa malaika wali yo mikadu na kizigenda tonye sankuba kati nga tuli tudde wali ne Katonda twebunaganya kike wakolere ensi tibampe ndiga sadaka era ne sadaka ne tulya n'abantu haji kali mu mukisa yali musajja musera najja no mbereddwa ndashika bidi mfunye ndiga mfunye poroti jaki kistandete de bintu vachi siwayo nange ku busiramu nange ni basadaka bakubandi bwe tubyogera banafe banaddini ate sibali benyini abagalo jiragira mu kuvuma bo balozo ro tujivode ne banenze mbagamba ebigambo bino eddini nzikiriza ekubera mutima Nse nzikiza nti neddira wana chetaga kuwata chipande. Nyene ngamba bwengambo bwenchango wembo go muvume. Nedda kiriza nawo choyagala. Teri yo Katonda nza kusomesa nti vuma abantu. Era gwe buli bwo mvuma ngo labanze mu kafiri bwato bonsinzeko. Kubanze mbabulira ebigambo bino ni musajja mugunju bwatajja vuma muntu. No. Wanonti. Naye Mzee tukirize abantu bakwagadde. Ne wankubadde empulungu sezisolo beramu. Naye abantu bokirizo bagana abantu bakwagadde era nze nkyebaza bwebaza Katonda yadde gwecho naye nawo ina bwebaza naye abantu nga ina beyampereza nebaze nga emandwa ddungu yayiga nga se beyaleta Abdul Karim mukisa na sabira nsoka kwebaza Katonda gwe yatumidde ddala liiso kuliiso Nilabu dayo gamba Abdul Karim Mukisanti neyanziza eswalaye eduwaye ntani sokulaba kubichi. Kubibana. Chokubiri nejaki mude yomu nebalize kubana yantunze. Chitufu ndi watutumu. Yes. Nyatela jaki chizitansinga ko. Yes, yes, yes. Omanyi. Omuntu atamanyi wajana wa mubuse imusuru asembayo. Na yenze badde ngamba bwenti. Nti abantu fena. Tulekera awo kuvola eddiini z'abannaffe. Nenzikiriza z'abannaffe nze bannenzikiriza mu buwangwa bwange n'ennono naye nange buli bwoga nti njo kyamayembe nga bwenzikiriza kimpisa bubi nga nabwe n'ogamba nti Yesu baamukuba emiggo ng'akoze kino kati sijja kyogera kuba twateesezza sigenda kuddamu kwogera ku ddiini kibi nze nja kwogera kati nze kambagambe bwe nti nti okubona lwaleero ngenda kunnyonnyola obuwangwa bwange Na nimbo obukola kikyofuna abantu basale busazi diro nga siyingiridde mulala bana musamire nnyo ejembe de bayita ddungu liyiga ebintu abanegenda mu bufumbo mufune emmandwa gye bayita nagaddya tukwatagana kandi abantu bankubira bampeza message bagamba gwali n'omusawo nebaga abanange tetunabatuuka kaawo ekyobusawo butya mbumbo batwale mu Aba yagala abasawo nabomba yina kubanze banga lyendogedde ne lengenze kubasawo ddene
Ah, Mama balage ukabantu bwebasobola n'okubeera bo bajje baagala awo onna wajjawo abantu wamma bajje kati onaagaana simanyi kyagaana kikyogaana okulagirira abantu abasaba basobola obakolera sobola obalagirira ne waseeka butukali mu mukisa baagala kubalaga birungi bwe abantu bandaba ndi bulungi okitegedde Bana bajja ne muganda nti okkiriza mu busiraamu nti abutukali mu mukisa waali okkiriza mu buwangwa nti esabuliriri Bogena musabo boge togenze mu bugoberezi kukigwa ke bagenda ngo mu bugoberezi banange nabali basamirira ku walusi mwe bale kunsabira ensonga za walusi tunatera okuddamo zisamirira ko abantu bali bangamba nti olusozi lwe basinaye ti walutanya bulungi kakati ekitufu abatuuliza na abatulaba kakalaamu ono mu musange mu muvunane ati rwaje buliwe njagala okunnyonnyola abantu Kastanginda kene wafe. Nola, togenda yo. Banango olusozi sinayi. Olusozi olusinga obuwanvu. Bweruti. Soso obugulu mivu. Omanya abantu bamanyi manyi. Banango olusozi olusinga obuwanvu mu nsi yonna. Bayita Everest. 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 Londu manyi. Naye obuwanvu muno. Ebera widis. No, ekyo kye simanyi. Obuwanvu muno. Kati muno bwe muti ogenda bwe muti. Kati walusi yava eno n'agenda mu Misiri. Eno ye kati eri n'afuukirayo Sinaayi eno n'abeera walusi. Ky'ova olaba kuliko emisambwa 99. Abasamirira ku walusi bananzu. Kakati 99. Triple name by a police. Eba ruenda chenda mumwenda. Ngambye kenda ruenda chenda mumwenda. Triple biba satu. Omanyi kati bwe nnaga nti saso omanyi ddala sitegeera. Triple kitegeeze satu. Zino ziri nnya. Kenda ruenda chenda mumwenda. Ozo ziba triple. Ate lwaki oziyita triple? Nedda bale sizimazeeyo. Aha. Wamma bannange n'abasamirako mu walusi munanjulira. Buli musambwa wali wegukunganira. Era tuli mu nteekateeka za walusi engulu. Wangi? Tugende maaso. Kuba nakugambye leero ngenda kuwaana byange. Omuntu yenna alina omuntu alumu envunza aba asamira emmandwa akiwanuka. Bannange ali eyo yonna ng'omwana waaganya owona envunza. Funa fene ng'ayengedde bulungi kuba kiwanuka atuula mu muti gwa fene. Omusiige fene yenna tajja kuddamu kulumwa nvunza. Omuntu yenna eyawanuse amaanyi asimba omukooko wa waka. Yawanuse amaanyi kyeki? Omuntu ogenda mu abantu abafumbo n'akendeera amaanyi nga musajja kiwanuka yaba amuwanuse yaba amuwanudde. Osimba ogula ensumbi n'ogenda bwe batunda ebyobuwangwa n'ogulawo kye bayita. Ennyondo ya kiwanuka n'ogenda onoonya omuti gwe bayita omukookoowe n'osookayo ennyondo ya kiwanuka n'ozzaako ensumbi ng'erimu amazzi n'osimbawo omukookoowe amaanyi oba ku muzigo bw'oba ku muzigo nze simanyi kuba nze sibeerangako ku muzigo mbeera wano kakati bye oba ozzeeyo buwanzi bulungi nekiwa olwo ne muwanga abaakuyambyeko kati muno ebyedda Abedda tebaagwangukanga. Aha, ky'ovulaba nti abedda buli watuukanga mu maka waabangawo omukookoowe. Era nga mwe musula ente. Kati jjukira omukookoowe ye kiwanuka. Kiwanuka takubwala ddo. Era ky'ovulaba nti n'omuntu bw'agula ente endiga emyufu ebaamu kiwanuka yeekulembera ente olwala ddo obutakola ki? Obutazikuba. Tukwatagana. Nti Abaganda baali bagazi nnyo mu nkola y'emirimu gyabwe. Nti era n'oba osanze endiga mu nte bakayita kannabyewanga. Bw'osanga endiga nga ziri zokka nga ziri ennya z'embalaze ezo ziba zinnakibeeyo. Tukwatagana nti Abaganda kuva mabega bagagga bannimi
batu meri nyanakasinde ngali akobe boris babanga isala ko nakasi bamvuma tukwataga batu meri nyasemwanga lyangonge botuma mwanga obotegeza mulangira batu meri nyamutesa asira lyabango botuma mutesa obotegeza mulangira tukwatagana batu meri nyasenda ula boli malayo senda ula abamu wansenene ate boli sala ko ndawula abamu langira batu meri nyasebunya mungeye bomuita bunya abawansenene tukwatagana kati abaganda bo bali bagagge nnimi zaabwe ba otola ko butozi kintu kimu era kyovula nti amanyaga abaganda gonna galiwo ku ngero sebunya bwa musota terisongo amulumi olongo tegezo wengeye tukwatagana sebufu bwango tebugobwa mumbwa olwo tegezo wengo tukwatagana seguya seguya oyo botegeza wangabi tediriko lugero aa eh akati bono olumalayo tujja kumansa entungo omanye erinnya seguya liwemula ekanaba mzee ndyogere seguya kunkunamira ati zamadde nyachogera butufu naye obadoli wadde chitiba nendi sosonkereza wewe nyinyi nebaga seguya nku eh kaleta olitwala ye munangi kati amanyagengera agamu gaine mbera je gakola chi ngira bora beryange neridyo gabo wemu nti twagazimbira musinji omuchi yongera keddala erya tata wange erya lubega anti lubega lulungi olwaddibwako omwana kabaka namuwasa bweri bwayo kakati kino bwe tudda mu busi namagembe luli abambogo lirina lugera ah jo likomawo kati ate kayira aho lirina olugero nti ekyuma kyembwa bwe kyabula kabaka kyabaguya lagira abantu bakinonye ne kibula kati senta munkadde tebagiteresa munno nalagira ndi nayo bekyuba ekyuma kibulidde mu nsi keno lwaki tetutekera akayira kalino kajewo aha ne balaba ekyuma era Ssaabasajja yakola emikolo minene nnyo n'abafumbira amalwa naye nga maka bulungi kati eyayo kya kayira bwe basooka okugabula naga nti bw'omala okunywa oweko ne banno kati n'abagamba nga agana amalwa gajjule temujja ganywa kwebuva erigambo kayira gajjule amalwa kazibwe eryo lyaba nnyonyi lirina olugero aa lyo nimanyi ng'eriko maawo kati ate kayise lya nnyonyi n'emirembe lya nnyonyi kati go gatandika batya ku kabaka ndoza namugala waliwo embeera y'okulwana kati kabaka abaganda abamu ne bamulwanirira abamu ne badduka ne bagenda ebujingo ku kizinga kiri nsalyawo ne kenya badde kikayanirako ne uganda kakati kyeyune ye yasigala n'alwana kati ng'abaana be badduka ne bagenda n'abatumira n'abagamba mukomeewo eno akabi kayise mirembe kati abenyuke kutuuma erinnya kayise mirembe kakati bwe badda baalima entungo nnyingi ne balagira mirembe agende ng'agoba obunyonyi bwe yabanga abugoba yabugamba mmwe obunyonyi bugende bulime ebyabwe lwaki bulya bino mwe muva ekigambo bugende bulime ne batuma erinnya bulime eri ennyonyi tukwatagana kakati nga boolaba mu bambejja nti kabaka yali Ssuuna yayagala nnyo omwana w'omumbejja omukulu kakati bw'amwagala yali atudde eri gy'aliira n'amukoleza ettooke n'amugamba mugambe omumbejja baamuyitanga nkinzi ajje mukoleza ettooke omumbejja n'agamba Ssaabasajja n'alinnya mu mmere bajjukira waaliwo olwaliiro kati nekibeera nti omumbejja yenna nekifuuka nti abannaalinnya ne badira n'abantu abambejja bonna abasikira ba Ssekabaka nga bwe bayita abandibadde
ngaba boba no musika no bane rubuga kabaka abana nalinya kati olokuba kabaka suna yali ayagala nnyo mumbe jjo mukuru kwe kuteeka one kitibwa kyabwa nalinya nenga kikubwe kigamonti saba sajja nalinya mumere sanga lya mbogolo akite erinya lite litandikana na hakati amanya manji aga baganda sagala kuroza anti sanga lya mboka kati nate bungamba sanga lya mbogo eyo ye echo oluweru lwe sagala kwogera ko nnyo omanyi lwaki be bantu abasinga ekitiibwa n'obukuku navu basanga lya mbogo kisoka si mukazi era bamuyita sebo teba mumbejja mukazi era bamuyita sebo tebaayo mumbejja mukazi era tebawasa mumbejja era bw'obanga eyo olowooza nti owasa omumbejjo oba olinaanye mulinaanye n'oba omwanjula abaga nti saabasajja kabaka nze musajjawo seeguya nebwe lino n'omala okulanya maaso ge n'omuga nti ono ye mumbejja gwe nalinaana ebyaddala ebyaddala tewepampagalikamunakubye anti omumbejja aba ssebo era bw'oba omubuuza omubuuza wasiza otya ssebo wasiza nnyabo n'oba otakola aba alina okukulabirira nti obumbejja kitiibwa kimala era kyova olabaga nti ono alasana nga atambula n'erimbejja ebbi nti abambejja bonna baabanga balungi era nga bw'olaba betulinawo betulina b'omanyi besijja kwatula mannya naye bwe baafunangamu ababi kati abantu bagaana omuviira noga muveeyo mpisewo olimbejja ne baga nti ono alasana bulasa nibategeere nti mumbejja kwevuva erugero oluga nti alasana nga ayise n'erimbejja ebbi tukwatagana ekitegeeza omusajja n'owooliraana kali kankose kigambo nga tokola kaakati ensi yakyuka ti obwakabaka bwa Buganda okuva mu ndagaano ya 1894 ekituufu baabukkakkanya nnyo kino njakyogera ayagala okunyiiga akole ki anyiige omanyi lwaki Buganda yakakola endagaano nnya ez'omuzinzi eya 1894 yakaputanyugadi nga tumukwasa ekibuga abe omusuubuzi ekibuga Kampala eya 1897 eya 1898 neyakolebwa nga 1909 eyo yennyini ye yamalawo ebitiibwa by'abambejja n'abalangira bakikola bakigenderedde bwali kunafuya Baganda omanyi lwaki banafuya nnyo Abaganda nti saabasajja n'abakungu b'emmengo baabajjako nnyo abakulu b'obusolya ng'ate amaanyi gonna obwakabaka bagafunanga nnyo mu bukulu b'obusolya nti duli jjajjange yajjanga n'atuma mutabani we yewesiga omutabani we n'atuma mutabani we yewoomutuba owoomutuba n'atuma mutabani we yewoolunyiriri owoonyiri n'atuma mutabani we yewoolujja owoolujja n'atuma mutabani we yewenju owenju n'atuma mutabani we omuzzukulu nti saabasajja ayagala kino ne tuwaayo oluwalo envujjo amakula ne tuwaayo obusuulu tukwatagana naye akati baamala tunafuya ku kyalo kuno kubaako omutongole nga buli muntu amanyi kyeyamaani wano kubaako owoomuluka ngaoli amanyi kyeyamaani tto naye ng'ebintu birinaanaganye kyeyamaani ero situ yewoomuluka kyeyamaani ero sisiri yewegombola kyeyamaani ero sifaivu yewesaza naye byanafuwa kati bw'obuuza omwana ow'emyaka 14 nga tazaalwa maka gano agange n'omuga nti ani atwala essaza akuganzye simumanyi kubanga twava mu kunafuwa yowanga ateekwa okuba amumanyi ne bwaba wa myaka 7 naye endagaano y'olwenda yanafuya nnyo obwakabaka bajjajja abakulu b'obusolya kati n'okuba ennyo nga tubalaba nnyo kulembe wa Charles Peter Mayiga naye emabega eri yonna atalina ginteerawo endagaano ginteerawo nti kati Charles Peter Mayiga yalinga abajja ennyo emmanyu ne babawa ne batuula ne bala naye bajjajja baffe ate nabo ne bagaana bo okwefuula ekirango kati nze kangu ekyokulabira siyenda kyogera bubi waliwo omwami omu bamita Golola Moses
yalanga ekintu kye naye n'afuukiramu ekirango nga bw'owulira ensambaggere otegeera ggolola bw'oyo mbaggere ntegeerekeka kati bajjajjaffe abakulu b'obusolya sisobola bbanenya ndi muzzukulu waabwe bo bennyini beekuumira mu nnyo emabega mu bwe tugenda mu kyaki balaga okuva ku mukadde w'ekkanisa ku baaba wa wansi ne balaga levulani ne balaga okutuuka ku bisopu naye bajjajja baffe baagaana okujja ennyo mu nnyimbe ate bwajja mu lumbe ensiisira y'omukulu w'ekika ebabbali naye bajjajja bwe banajjamu ekintu ekyokwekuumira emabega nabo buli mukolo ne bavaayo ne tusigala nti bajjajjaffe babamanyi kakati nze ngamba ebigambo bino era naliko ne bajjajjaffe abakulu b'obusolya bajjajja sibanyooma sibayisaamu maaso sibavoola nekibi nnyo bajjajjaffe naffe abazzukulu nga tulina emmotoka naye nga bajjajjaffe teri mmotoka gy'osanga nti nsamba ebuwanda ndugwe katendezebwa mawokota nakigoye ekyasabuddu ntegeerekeka kugitimba bajjajjaffe nabo tubakolera ebirango teri muka atalina mukamwana yekamwana yekka ye ssaawa nga bwe tusobola okuyimizaawo eddiini zaffe nze okuva na leero ŋŋenda kwogera obuwangwa bwange era mbusitule buli anaabwagala mwami Kirumira Godfrey beera omuwanika ng'owanikira ab'ekika ky'engeye bakulire jjajjaffe emmotoka omukulu wa kasolya k'engeye wali omwanyi naze nabatanze abeera Masaka ina hotel provadi provadi beera kyonna kyokale nze sijja tereeza luzungu nze siri muzungu naminsi akisemakula naakunga bantu nga buli muzzukulu awa siringi 10,000 omukulu w'ekika ky'olugave ndugwe katendereze bemawokota tugana tutya okufuna emmuluka mwatambulira breke lubega lubega sebalamu manisuru yanga nabukeera ogulira omukulu w'ekika ky'engabi emmuluka mwatambulira muyinza okuŋŋaa nimwasigaza ebigere 9 jakamu kakutuseeko nimwanguyidde omukulu w'akasolya waliwo omukungu Kiyimba Freeman alabika wampologoma tosobola kuŋŋamba nti nga yawomya omutwe mu b'ekika ky'empologoma Freeman okumanya w'amaanyi yasonda lutikko yennamukozi ogimaliza olunaku lumu yali emaze okuggwa ye mugagga ayina abantu abamuyizaamu nga bakulisitaayo n'abakotulise bamukola ki naye nga bwe muwagala amadiini gammwe n'ebika byamwe bane nabwe mubiteekemu essira byebika byetuzaalibwamu siga nti eddiini mbi gyagala buli omu agyagale mu busobozi bwakola ki naye n'ebika tetubyerabira ekyokulabirako bisopu akbisopu oba saabalabirizi nkoyo oyo omugenzi mukama amuwa ekiwumu n'ekyemirembe ye yatikira kabaka n'amwambaza empeta emugatta ne buganda bana okuva mu nnaddiini tekikugjako bulombolombo omuntu bajjajjaffe abo bannaawe tetubaleka mu nnaku teri mwavu aweebwa kitiibwa nedda nze ŋŋendako kati omukungu Kiwalabye David Male n'awoma omutwe okugulira omukulu w'ekika ky'ekkobe emmotoka David Kiwalabye Male nti emmotoka yagaanye etya tubagulire emmotoka ate nza zonna ekika ekyo tuziteekeko ennamba eziraga obujjajja bwaffe akati anaamusikira nga ayagala nnyo okutunda tulabe bw'agitunda nga naye siiye nga y'abajjajjaffe abakulu b'obusolya olukiiko olukulira ekika ekyo lwe lunamalanga okuteesa okutunda eyo emmotoka obadde zaayo endagaano wali obanga ogijja mu nnyumba muli Mzee endagaano agiteeka buteesa awo buli wamu abasinga olubukwata endagaano agituusa mu bbanka n'agitereka tibagimubbako eyo yennyini yenzikiriza y'omuntu omuntu oteekera kintu kye mu bbanka si musango ye kyaba ayagala oyo n'obwongo bwe bumulagira genda muki nze mabega eri nga buli kyenfuna nti tisa mwami bamitangadda mu kalule yazaala mwami Badru Kawooya era ojja mulaba wali nga tugenda sala Endiga ye famire emu gyensaddaakidde ku lwa Abudukalimu Mukisa eyatulombereddwa ne batuwa naffe ebintu ku lwa ffe naffe ofuna emikisa n'abantu okutwala banene nange nsaddaase kuba ate kiri mu buwangwa okusaddaaka kuba ffe tusaddaaka nnyo
Abaganda basaddaka ne mwajjamu abantu abasaddaka abantu ebyo biba byawongo fa obuwango obwaffe bulinga ndooza bwabawalabu oba bwabasiraamu basaddaka bisolo teriyo buwangwa bulagira kusaddaka n'osaddaka omuntu tebuliiyo era abo abasaddaka abantu bakyamu nzera siba mbavumira ne sekuvumirira bane maama fiina jjajja omukulu w'ekika ky'emmamba yeetaaga emmotoka. Bino nno mbyogera seetumingiriza bajjajjaffe nabaddeko nabo ne mbagamba mwekumidde mabega ne bagamba nze nja kwogerera jjajja muteesaasira nkutumiddeko nnyo keeya namuyimba nange mbatumiddeko nnyo naye tubadde tukyamaliriza kiri ekyagundi endagaano wabiteekanga eri kati abantu obiteeka eri bababeera he engeri gy'ogenda osala endiga. Hey! Ha! Ata ni ampadde bino. Ate kati bamuyita mwami Robert Kabanda. Robert Kabanda. Ali mu ggwanga lya UK. UK. Kingdom. Hey! Eba Bungereza. Mane mayi Uganda kakalaamu. Oyo ne naganti ya. Waliwo nedda soda gwe twanywanga bamuyitanga timu nga bw'omunyosooka kuginika mannyo. Timu? Hey! Ate yali wuyo. Timu yali soda ng'era kampuni eno y'emukola. Yali mukanyo yavanga mu kampuni ya Pepsi. Naye nga n'okwebajjagala ffe ab'ennyindo ennene osooka kwasamya. Ne banne? Mwami Robert Kabanda. Yasoose n'ampeereza obubaka. N'angamba omusajja gwe wateeka ku mukutu mukulu Mzee. Oyo muzzukulu wa Akiliza gajuule. Mzee Magala. Yeddira mbogo. Muyita Mzee nze lwakuba muwe ekitiibwa. Bannange era ndi Mzee kuba nina abazzukulu. Bannange mwe bali kunsabira nina abazzukulu abalenzi n'abawala. Nina sijja bamenya. Naye nsobola obamenya kubanga abazzukulu bonna be nina baabawala. Kitegeeza bange. Mbali munaana. Mami wona ali mu UK. Mbali munaana abo nsobola obamenya. Naye aba abalenzi obamenya ate omuwala n'amugabira omusajja omulala. Mukulu Kabanda. Kabanda Robert. Kabanda Robert. Yabadde agabye kugulira ngulemu ennyama ne ngana yate engeri kikwagaye nti tugenda sala ndiga. Kaadi kituyambye. N'abantu abanaalya ku ndiga baabo soda buno kati bulimu buno 12:36 ate nade sisuubira baweza naye tujja baweza bana ebyokunywa weebiri kati nozo olaba emikisa bwe giyiika wano kati nno naye buli wetukola agaane Mzee isinga afurira y'obudde n'atunyonyola ku bayimbi abayimbi omuli muli kasozi Livingstone kasozi nayogera ku kafeero nayogera ne ku basudde nangamba basudde ye mukusengeka ebigambo n'okubikweka awuliranga nti yalinamu oba amaanyi amalala kati basudde tutandike na kasozi ye yasooka basudde okuyimba kuba kasozi yatandika okuyimba mu 1980 n'afulumya teepu ye yasooka bayitanga ssaawa ya 8 naye nga bw'omanyi yagaana kuba iti batwogere ku luzungu wadde tetwasoma ekyo kaakati najja naberako mu super singers ya Matia Lima akaseera katono navaamu ndoza yamalamu emyaka ngebi 8-9 nedda yabeera mu 8-9-85 8-7 ne batandika lukwata jita singa kati lukwata yatandikwako omwami amuta Moses Katende Moses Katende oyo yamanyibwa nnyo nga mpanga emabegeri yazanya nga mpanga ne mukyala we era abana abatuuliza n'abatulaba Moses Katende ye yali mpanga maama wa mpanga muka taata ye yali sise nnaku nga ye muka Moses Katende ebyaddala kati yali taata yali Moses ye yali Livingstone kasozi bali abantu basatu taata eyajira mu gaso yali Livingstone kasozi omwana mpanga ye yali Moses Katende omukyala yayomba n'omwana eyamuwabira ye sise nnaku mu by'obutereevu ye yali muka Moses Katende era be baali bannyini lukwata gitasinga era lukwata eyo yatandikwawo 8-7 nga yatandikwa Moses Katende mwalimu Moses Katende mwalimu sise nnaku be ba director nga mulimu ne Livingstone kasozi nga naye omu ku ba director nga mulimu Guludene mwalimu Mayanja mwalimu amani basudde mwalimu Sekidde mwalimu Sekidde yajja luvannyuma naye okusooka eri mwalimu n'omuwala bamutanga immaturity nabiryo
Pwati se njukula bali ya bayimbi ya bili mwenda. Aha, mwalimu Charles Semakula. Ya imba musiko ya fen, ya Uganda mwalimu nabankima. Kakati ne mubamu, nekavuma ya imba. Owino muzadde wa Uganda. Ya imba uliimba bayu tango owino. Era ya famu chena mwesatu. Bali mamuzala saidi yao. Mpija wela weba muzika. Nga mwalimu. Ndoza ne Fred Chiwanuka mwava akole mu kisajjita singa naye yali omwo. Kakati basudde ze kyemumanyiiko nti yakuba ennyimba teepu 14. Basudde yatandika okuyimba tusooke ndoza kasozi yakuba teepu zemanyi bananga amanyi endala taate temuyomba buyombi. N'omugezi awo bw'amatu tegawulira vumbe bwemba nina gyendeseeyo yakuba essaawa y'omunaana mu 1980 n'akuba Jessica Nababi ye teepu ekyasinze okututumula kasozi. Kwaliko Jessica Nababi nga kuliko omwana muka kitange yankola bubi nga kuliko ekyama ky'omutima gwange nga bw'ogifuula sayidi eri kwaliko eno bannaffe abaagalwa abazze otulaba kwaliko gitasinga kwata kujita kwaliko oluyimba ky'olulala zaali ennyimba mukaaga n'alukuba 87 neri kwatawo nnyonnyo 87 kati awo ne basudde n'akuba mukyala mugerwa basudde awatuuka awatuuka kati teepu ezaali zisinga okutunda yali Jessica Nababi mukyala mugerwa kati ku mukyala mugerwa ne bakubirako ensiko olwa Semakula ne bakubirako n'omutima gw'omukwano olwa kasozi olwa katende ne bakubirako awo abawasembaga teepu ebayita abagenda bandikomyewo ya Sebata ze teepu ezaali zookya kafero n'akuba muvubuka munnange. Kati mu mizannyo eno ba dramakitas waliwo Kayayu Film Player, waliwo batabani ba Kisiikirize, waliwo The Black Powers, waliwo bakayimba dramakitas, waliwo abayimba bazanyanga muzannyo ki The Mulago Shatter Stars, Shatter Kings, waliwo The Planet, bazanya omukazi mukasebo gwali gwa Mulago Shatter Kings, Shatter Kings. Bali ne bazanya ofisi ya minister ba planet si mwalimu mami bamitanga kiyimba musisi ne mukyala Nandujja bano ne bakayimbira ne bazanya abasa n'abasa bali ne bazanya kitufu gwe nabiwata ba Black Powers ne bazanya ekimuli mu magwa era ne bazanya mezanya jalimu ne a divided family olulyo. Kakati awo divided family kati bw'obuzibu oyagala njogera oluzungu nga siri muzungu njagala abantu bakitegeerekati gwe ky'otegeera kibategeeze a divided family divided family ekyo kibagambe divided family aha lwaliba Black Powers obadde otegeeza family yawukanya kukanyimba aha bwekitegeeza nze mbalanganga muzannyo divided family kati kyofa ate ennyongero kyonoona kati nze buli wanjogera oluzungu emirundi ebiri ogwokusatu ate aha kakati kasoji n'akuba olwo 89 n'akuba mmere kipapula kati 94 n'akuba akazimba mu lumuli ne lubaawula ne basudde era bwoddayo owuliza oluyimba akazimba mu yavuma nnyo basudde era nze nganze etabu z'akasozi mmanyinnya mu myaka 17 gye yayimbira babo bala 8 yafanga ennaku z'omwezi 2 ogwokutaano 97 nafa ayina emyaka 36 basi nzuukira yali yazaalibwa ndooza 6 mu 9 y'akisidenti ye gye baatugamba yafa lumbe yafa baamulese basu nedda twogera kasozi yafa baamulese yaliwo olumbe olugisa omuntu e Kampala luli olu baluyita baamulese kasita badanjaba ne bigaana bamuzze era bagamba nti muwala wagundi awo baamulese nga muyi oba omutwe tebamugjayo omusujja tebamugjayo waki nsimbye tebamugja lwaki keeki sirimu simanyi naye nze mmanyi baluyita baamulese kasowuliranga nga bagambye ng'omanya lwe lumuluma bamulese okusemberera ekiji
era luyafa yafa baamulese hati basudde yina imba nakubate po 14 zonzi manyu bazali kenyimba 89 zenzi jukira olwaka sezinga tuna bavao tululi ko kuzigendo kuwa wanu ese butugende anti kasozi nzikasa yavuma basudde nali na mukyawa naye nga 12 January Tukunu enda chena musambu kasozi ya kubee chivuru. Duni ya weraba. Ewa obulenzi lwa inanula kuruwa sande. Ya kubee ino? Ya kubila uwa obulenzi. Eda chejimu kubivuru bie bilinge bia dide bia semba yukuba ya fagua kutano. Na ye, natani kwa muso nywa kubwa nadaba angamuruwa denenzo uwa kubwa ya vuma nyo basude. Zechintu chone chilimu uwa vuma. Ngo mzo mtu avuma umutu. Nali sagala nyo. Baba sude tukizenti yali ya yogira kukasozi. Muruimba. Dubai tenimiro yoku buganga alaga nti yakolanga nnyo kasozi na gabana nechi chitufu yali mukamawe era ya ino gabana nnyo basingola bakonda kitasi tule bitereke ne driver nya singo gabana fundi ne porter ataburu omusenyu leta kino anya singo munsi yonna omuntu akole nnyo ya singo fune kitono munsi yonna era botunulira kubebe bunabi kabe ka Yesu byonabi yayogera yagamba nti na ina akatono kali mujuba kaine bingi bimongerweko kuchala kona nze singira makama runje na ne bintu ebingi bichama wange chemanye cho bajja chikija baba yomba bayombe ne da a kali nja tobe bantu bakuru gana makati gasobola kulwa musoda tegasobola kulwa musukali kati atende bale seda ne chentegeza sikudala Tuogera bulunga mu bwansonga bino ebintu byolwaleero bya bulunga mu kuba tunakulukulu lwa Idi Aduha lwa kusala bisolo bya kusaddaka nganze omusajja Omuganda Owendiga ajja kujja nedda okerewa tekubeera kuusa ne bwajja ku 8 abakoze eki kati gwe kikutawaanya mululu naye ate waze tomanyi nti ojja kulya endiga nakyo nze nkigambye kati ate guvudde ku mululu ne gufuuka mulugube naye guminkiriza Mubiona, ali nenda batulabe, nebe basala lubuto, mebaluga. Kadona ngalutwa ala awera owera mugwe ngalusalide kuno kwati. Agena lutu olutanya tanya ngo weze. Kakati basudde. Ndoza gwe tubaddeko nti kasozi. Namwagala nadaku Jessica nababye rero imba rwanzi jange kasana kati wali wo mwami yatunanga tepo e kasana kuba 89 ye muntu yasoko tunda tepo nga mujja ne mulire nyimba nga ateka mu tepo ne gwako jukire no kuchala awali amakago nako ali radio zgaliana awe wadda wa mukodomi wangeru nasani wantate wa mwami koyasi tuzana wali wakirumira Gaja makanga atana agali na radio ne ate tigate nganga mutepo nga ngende kasana nenzuuliriza atabate kanga mutepo baba nga ate bamyenge nga tenze sinwa mwenge era nga nge myaka jange sobola gena mu bala kati lugonvu yatekanga mutepo ne mpulireze nyimba zozo laba mchala nagu janga mpu ya kati lugonvu afa abiri ogokuna gaja fira ku myaka abiri mu mukaga abiri mu gokuna chenda Bamuzika na kuchalawo nswanta kali natani kangotamu na ningende wobulenzi ne mpulire nyimba Alono ka distance waliwo mailo mwenda naye na sokoranga fene wajukira tunali sesoma bwe nafunanga mu budde ba nali mye nkoko ya nenji tunda wakande sewemba nze mu bulamu bwange bintu bye nasingo kolira byali bibiri kubanga tuli detoke tuli denyamo bache nyanja kali okusinga byali bye nyanja eranze nga mu bulamu bwange chenera likiramva na mmere era nga nze siba na buzibu ebisigadde oba nze nasulanga wakera nalinga sisula nnyo mu byalo nti ng'omwana naddanga mu budde bonna ne tubeerawo kati basudde namugoberera nnyo n'ennyimba zonna ezaakadonkamu nazigoberera nnyo naddala basudde sookera ddala ali wa lugave nga muganda wange ate ng'erinnya lye eddala ye amani basudde semakula ng'ate ne taata wange ye mwami Yusufu Musoke semakula gwayambadde kakati namwagala nnyo kati basudde n'akuba mukyala mugerwa mu 87 mu 88 najja amala eggobe mu kibya yakuba okuzaala kwa leero mu budde bwe bumu akuba mukyala okuzaala kwa leero mu gwokubiri mu gwokuna n'akuba ekikuku ekyagwa mu ntamu mu gwomwenda n'akuba mukyala kandida yakuba teepu ssatu
omurundi ogwo mu mwaka ogwo kumpi mu ludde bwe bumu erezo tepu lwa baba sudde yali azitaddemu obwongo bungi nnyo naye baafunikira tepu emu okuzaala kwa leero egudde era n'abatulaba n'abatuwuliriza abamu tebamanyi tepu gye bayita okuzaala kwa leero nti ye tepu y'abasudde etepu ey'okubiri si lwe luyimba lw'abasudde olw'okubiri ye tepu y'abasudde ey'okubiri era eriko ennyimba mukaaga kuliko ez'abasudde nnya olwa nabiri olumu n'olwa mukyala we Aisa Nakitto lumu kati najja n'abba mukyala Mugerwa no n'abba mukyala Kandida n'ekikuka ekyagwa mu ntamu omwaka ogwo mu 89 akwali kuyimba kati okudda mu kasozi 92 n'abba ennimiro y'oku buganga akuba 92 kati 9 aleeta mulamu tonnenya kuvaamu gambo olwo ne lunywa omwenge okufa obufi nga bulimu oyingira mu bbaala kakati nga zinywa ennyimba ezo ezanywa omwenge zaali 3 mukyala Naggujja mulamu tonnenya n'abawasa embaga olwa Ssebatta naye ng'etteepu yo yennyini bagiyita abaligenda bandikomyewo naye ebiseera ebyo nga abayimbi babapangisa ku mikolo nga woolaba kati kakati nze emikolo gyonna gye nagendaho gyali gya byalo nali nsiina ngoye zisobola kuntwala ku mikolo gitegeereka kakankweyo ekyokulabirako kimu waliwo embaga yali wali wa mwami Yosiya yali afumbiza muwala we ne bateekawo emmotoka etwala abagenda ku mbaga baali bagenda bagatira kasaluweero mu 89 naye nga tebanagifuula lutiko ng'obulabizi bwe Namirembe era ne yali abagenda obbaga tayali levulandi Ssekakomo ne baleeta emmotoka etulweko buli agenda kati nali nakedde nendya ffene wange bulungi ng'emimanye gikobola wegiti bwe bagamba mulinye nze nasooka ku pickup baagenda okujja abantu abatudde nga nze era bambuuza vaako mangu yembaga gye nali ngenda osooka ogendako ey'amakulu sonna embaga nze ze nagendako zaabanga za bisansa kati oba baabagula kuba abantu baava dda nga bagagga kubanga eri Wamala ye musajja yali ayimba ennyimba yagulwa ku bagagga abantu baava dda nga bali mu mbeera ennungi nze nina ekifaananyi kya Namasole Dulusi Leinini Namaganda ng'alina enkofiira eno ennootoolufu mu 1939 ng'alina n'engatto buno bukapa esooba babita ndoza yandibadde kamba mu 1939 ng'alina n'entebe erimu obutto kati ffe olw'okuba ensi twakagibeeramu ebintu ebimu tulabanga ebipya waliwo famire emu ya mwami Kasome eryawo Luweero mu 93 yalina engatto niigiina nga bw'otuuka oggyamu engatto zino n'oyambala niigiina munda mu 93 kuyingira mu nyumba oyina engatto ezikutambuza mu nju wano bw'ogenda n'engatto zo naye ozireka ku mulyango ebintu nze sinza gamba nti baali tebabagula naye nze ng'omuntu saalina busobozi busobola kuntwala ku mbaga bwe baguze bayimbi kakati ffe abamu ensi etukuumira emabega ne tulowooza nti abantu bonna bye bali nze okulya chipusi nziridde 2.5 ate otegeera chipusi nti buba bumondo bwe basiika 2.11 wali olowooza kitaale nali mmanyi chipusi balima ekintu nga ziba chipusi andi kati labayo nsuubula obuveera tandika osuubuliza obuveera 99 2.5 tandika okugenda mu katale k'ennakasero waliwo omwami bamita Najibu yeyanguzanga obuveera kati olunaku lumu nsanga Najibu ali ebintu ebirabika nga biwooma nnyo babitadde ku sowaani kuliko eji kuliko ekibumba kuliko ennyaanya embisi kuliko obutungulu nga mugamba bandeetera ebintu ebyo sibimanyi linnya ng'abuuza yabuuza waliwo omuvuka bamuta kalipo kalaako ng'abuuza kalaako nowa chipusi alazeewa kati nalya chipusi n'owulira bwomi nnyo balina bino ebintu ebimyufu byebateekamu oyo ennyaanya engotte kati kyobakana teziba nyaanya ezo ennyaanya engotte nga tuziyiwako nga miringusa chipusi kakati buli we nagendanga ennakasero nga ngamba omwami oyo eyandeetera chipusi andeetere kakati 2.10 batandika wali mutoninyire kasana bayigirira nabo okuzisiika ndaba abantu basalawo obummonde
nembuza ate muno obumondi bwebasala obulole bwaki nti kipusi nga nze sikirowoozangako nti bulijjo byendi enakasero buba bumonde banyumiriza abeeno mukyalo kiri Kampala nazireeterangako ne mukyala wange naye ze simanyi oba ye yamanyanga nti byenguze mbitegeera ye yalyanga buli oba ye ng'omuntu yali azimanyi nze simanyi yesewo ani nze nendya kipusi nga simanyi kyendya nti buba bumonde obuki obuzungu bakusala kaha waliwo nakino ekintu kwebaddira eggi ne bassaako baddira eggi ne bateekako ebintu ne bayita yingiroolo ekyo ate nakyo kitegeera nti ate nabo babikako obumonde nga sikimanyi tudde kubasudde engiroolo kati basudde ekyokulya ki ekirala kyewala mubukulu byenda byobukulu makoloni era gosigalya layira aga katonda kati nalwala nnyo enfaana mu buto kati oba mumanyi bananga abatulaba omuntu yenna eyali alwadde enfaana tasobola kulya makoloni omuntu obeera mu paketi nga buli bwe buti bulamba nawana abaana bange bazirya bwe babadde weera nzi bagulira naye nze nalabanga enfaana wagala sigaliya kati jukira bw'olwala enfaana bakuwa ebikere ndabiwoomerera ofuluma amakoloni agawedde emirimu ate nga geekutte naye kyezigawula zo ziba zitambula tofa sinawe nkuziika wano nziikawo bamanyiddwa balugave wagingira mukalina wali ate nze saagala kunyiga kyoba olaba entaana ya kalina yange bwomu nedda ssebo saagala kunyigiriza saagala kunyigiriza kati basudde kyenda akuba mulamu tonenya kyenda muwe ebiri aleeta ennimiro y'okubuganga ezo ennyimba teepu si musanvu ziba musanvu kaakati amala okuba ennimiro y'okubaganga ekwatayo yaliko ennyimba ekyali mu ssabo neebaako ennyimba kati omulongo kati ekyali mu ssabo ne kibeera ekivvulu ekyali mu ssabo kyatukola 9394 kaakati wakati wa 97 n'akuba pirisiira pirisi 93 yakuba pirisiira kati bwakuba pirisiira 94 n'akuba byemulinanga n'ekitutwala ku mbaga ezo zo zaagaana omanye ekiziganya yakuba vva ku bantu ng'eriko namuleme kati namuleme neeyagala okubukutikira teepu zino zonna ssatu naye ng'eyo teepu bayita vva ku bantu era nayo yaliko ennyimba 6 kaakati ate najja kuba byendabye byendabye yakuba nnyo neeyagala okusuula bye mulinanga ekitutwala ku mbaga ne namuleme naye nga bagita vva ku bantu akati awo naddako akuba eteepu bagiyita gwala kubanga yeekubisa ekifaananyi ekyo nga 11 ogw'omukaaga 97 lwali lunaku lwakubiri enkeera ku lwokusatu n'asimbula lwe yafa nga 12 ogw'omukaaga 97 yali aguze mulukalo bayita Land Cruiser UCM 1902 namba pulete zaayo era ndooza ye yamutta naye yafa yimbye ennyimba zonna teepu ze nga ziriko ennyimba 89 nejjukira waliko eza mwannyina ne bakyala be babiri ng'essente n'akuba teepu gye bayita abankuseere badde njeerabidde ze teepu z'abasudde 14 mu myaka 9 kati bw'omugeza ne kasozi eyayimbira emyaka 18 17 n'akuba teepu 4 eri wamala yayimbira emyaka ndooza gyali 46 n'akuba teepu 7 kaakati n'oleeta kafeero mu myaka 2 kuba 87 ndooza myaka 2 n'akuba teepu 19 basi kuba sebatakimanyi ali mu teepu 24
ati kafero na bamuvuka munange bava kumuvuka munange chinana musanvu chinana mwenda na kubeti jangunene part 1 chenda na kuba part 2 chenda mwe 2 na kuba part 3 chenda mwe 3 na kuba walumbe zaya na agenda atyo ba kuba walumbe zaya zili tepu zonna bazera bilanti yaziyimba walumbe zaya ne musitula kati walumbe wakati mu kuyimba walio maha chenda mwe 2 yapane tepu jebaite chiwe ne nyama zina kati chenda mwe 3 na kuba walumbe zaya ne tunda nyo ne yagala okumenya tepu za kasozi zo za nedda za kafero zonna ze yakube mabege tepu nya hakati aunajanga kuba na kuba yakuba tepu yaliko tulirabiriria na kuba kati chenda mu mukaga na kuba ekyali ekintu kyange kyali ekintu kyange ye tepu yaba ya kafero ekyasinze okutunda abatuuliza abatulaba ekyo kyo buli omu akimanyi ekyanti ekintu kyange boogere jankutumeko ne nkyamwagala ezo ennyimba zatunda nnyo kaakati awo wakati ne beegatta tepu gye bayita gwe musika eyaliko basudde ne kafero naye kasozi kati naakuba oluyimba luno yeba luyita batya tulirabiriria naakuba ekyalo ekintu kyange naakuba omwana w'omuzungu beeyo yafuluma ndowooza lwe baakwata gundi sani abacha lwafa lwenzijukira omwana w'omuzungu lwefuluma nga 18 ogwokutaano 98 ne basu ne ka ne sebata bafulumya dole wo omwana ezo tepu za jaji omwana era lwe bakwata sebata gundi ani ono sebagala 18 ogwokutaano 98 nakuba omwana w'omuzungu oli nakuba dole wo omwana era ne sani abacha lwafa kubye bichupuli 18 era sani abacha lwafa ne chifu masudi abyola era lwafa bafu lunaku lwerumu sani abacha ne chifu masudi abyola yali omugaga asinga mu Afrika mu buddobo mu kyenda yali wa mugwanga kyo wa Nigeria sani abacha yali wa Nigeria kati basudde ekyenja wulo kye yayina yayimba nnyo ebinyuma era nnyo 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 kuba basudde abantu abo kyova obalaba nga banjawulo ngero ababaagala banjawulo ne tumala ne twesisinkana nga tubaagadde kitole tibasudde yayimbanga mboozi kati nze kankuteeke mu mbeera yalawula ensi yo kasamba lyanda basudde gye yatwala omuwala amwagalire mu looji nga nobba w'omuwala aleeseemu muganzi we ne beesisinkana omusajja asisinkana nti eyo mboozi basudde yakuba namuleme yagenda okyala ewa lewinsi jjuuko ng'amanyi agenze bweru mu Tanzania kusuubula lewinsi jjuuko n'amusanga mu nju mukazi we n'amugalira modrop bano ne bamusibira mu nju ne bagenda ku mikolo gye badda basudde ne yeewaayo bamukube wonna olabanga byonna bisoboka buli eyali ayinzeeko yali mboozi yabenzi basudde yayimba ku bwenzi nga bw'oba oli mwenzi omuto tobuddira waliwo abato n'abakulu siya waliwo bana abayigirira waliwo ababukuguka nze mbaawula sijja baawulira wano naye gwe manya mbaawula era basudde yali mwangu wakujja ku muntu ku bwenzi kuba buli ebyo yayimba bw'olaba mukyala mugerwa bw'olaba mukyala kandida bw'olaba pirisira ye teyayogera ku bwenzi kirungi nga go ge mazima buli kye yayimba kyekyali ekiki kituufu obwenzi bulwa obufuula ekikolwakyo ofuna ebizibu basudde be yafuna era yakugamba nti buli oganza muko omusajja entaanayo tekuba bulugi nze nakalaba bakaano gwange besijja kwogera mannya banna nga bafa kwagala baka abasajja era nze mu bintu kye mmanyi mu nsi teri kibi ekisinga obubi mu nsi bwavu kookolo yasinga nekudda kookolo ye kansa nekuddako sukaali nekuddako obwavu n'okwagala baka abasajja musa kibi kibi era ofa mangu era basudde yagamba entaana yo ebanga eri tekuba luggi ng'ate ewedde okusima oluusi batomanyi n'oyagala omuntu emyezi ebiri ng'era tomanyi nti mukamusajja
Kuko musajja mwangu wakutegera bo musa gwe bopangisa nga akazigo teeka mu esaati zezi ojagisanga nga agiwanudde yagitadde mu kesi nti awo zaali zibuna enfuufu ng'omanya enjumu gipangisa aba kiringa kuzaala mwana mu mukazi atabeera wuwo n'amutuma erinnya ezzungu gw'otuma eryengabi nze n'entuma eryoluvi ng'omwana yemmeega ne bwamuyita namakula gwe n'omutuma nasamba era omukazi yenna owoomu muzigo ngo omukazi yenna ng'omuzaddemu omwana ebweru tomukkiza omuwa erinnya ezzungu kubanga ezzungu atumirwako amaanyi amaganda ataano nga mwenna mwogera zzungu anti buli wajjo omanyiriri kati gwe mutume nasamba mutume namakula owulya embaga kyova olaba abo abakazi tebaagala kuyita mannya g'abaana baabwe maganda baba babawa abasajja ab'emiziro egy'enjawulo omuti ogundi ogw'amaanyi anze nkimanyi buuzanze kasitowanga omwana erinnya nasamba n'agandi awo ga mulumbe gwe ng'omanya gwe kasitowanga omwana erinnya n'agandi awo ga mulumbe manya alina kitaawo omulala era kyova olaba kasonga ozaala omwana n'omutwala ewa mama wo ali mama wo mama wo n'abuuza ssengaawo ye aba mulamu we omwana ono afaananyani ssengaawo n'addamu nti yafaananyi gwe twayabiza olumba eggayaaza ye ono yamulabako ate yamulaba yalina obunnya obwo kasita omwana afaanana eyafa ng'ate naawe azaala agwe afaanana oli tewamulaba omwana tabawo omusajja yenna mpuliriza gwe wenna ndaba omwana nga si wuwe bw'omutwalanga ku kikaba muwe erinnya bagenda sooka bo bennyini beegeyamu ng'owulira maama n'ono ssengaawo azze okuba omwana erinnya agenda mubuuza alese baze alese mujja wange nti muwala oba mulenzi nti mulenzi mwana atufaananye naye asinze kufaanana ani afaanana jjajja gwe twayabiza olumba egindi olumbe gye boogera kakalaamu emyaka gy'olina togendangayo kuziika muntu n'ogwo ne bayabyayo olumbe babuuza kazi olumbe olutwalwabyo ono yenkanawa aba yali atuula oba yali ayavula yalina obunnya obwo gwafaanana gwe teweebuuza omuntu mu kika kyonna lwaki afaanana yafa ate takoma ku kufa nga yafa wiina obunnya obwo kaakati era bwe bamutuuma erinnya bamutuuma lya lugero ekyali gamba diiro likuŋŋaanya basajja mivule musajja gy'agenda agamanya tebagawa muntu alina kika wangi basajja mivule batwala ogugumiza oba buba obasibwa diiro likuŋŋaanya akuliraawo kyali gamba agamanya musajja gy'agenda tebasuulwa aba talina kika gweoyinza otuma omwana wo ti tebasuula obadde oyagala suula waaki tebasuula omwana ono si wantwani musuddeyo basajja mivule obeera gumidde ogumira n'omwana ataliwo gwe mukuze kyebategeeza era abantu bedda alibeerawo diiro likuŋŋaanya n'akulira mu diiro lyaffe kyali gamba nnyina ng'amutwala taba na maama we taba na kika nyina aba atankana era bwe bayita abaana ab'olubobbo anti omukazi afuna olubuto ne bamugamba omwana ofaanana kitaawo mutunulize mu lubobbo bw'oti olubobbo olumanyi kyekibbo ekyavaamu entobo ne bakiteekamu ebyayi basibiremu emmere kyebayita olubobbo ate webeegeya nga mwana wa munju tebasobola kwegeya era bwajja babuuza ekigambo eki tumutume lyani eryasenga owegindi nga mulamu lwaki omubulamu yafa ng'ate neyafa n'olumbe lwalwabya amuzaala tannatambula kekakodya akali emabega bobutaagala kwonoona bufumbo bw'abaana baabwe abantu bedda baayina sibanga nange erinnya lyange teririna gundi nze seegu yani ate nze mmanyi eriyo wagambye ani eyogero erinnya liwemula nakati anti amannya agamu gali mu bika kati ffe mulwolugabe tutuuma ssekawuka kaali kakulumye ne balisalako nti kawuka ye ssekawuka kaali kakulumye
Kabaka lwakuta mu kaduuku lw'omwaka enviiri linnya lya kika kya ndiga lw'omwako namitala eri gy'osanga munno mitala eri erinnya ly'abandiga mitala ne namitala amannya baagatuuma okusinziira mu budde obwaliwo naye ng'omukazi asobola okuvaayo ng'ategedde nti gwe batumye omwana erinnya lyebamuwadde bw'aba nga muganda akitegeera bana ya abamu tuteyo ngaakimanyi nti omwana siwuwe siwaawo wamu tute aha nga atankana bebayita abatankana ng'empale z'aba 7 waliwo abantu abadda mu 1905 nga bava okulwana olutalo lwawokubiri bebayita aba 7 empale z'abanga zikoma muno mpanvu si mpanvu ologa nti ab'obugulu obutono anti olina katono era singa ayina kanene tekyandikulumye kaali kyova olaba abalina figa embi temwagala tubagambeko kati mulinga abataasoma ataasoma ali ogunze atalina ntondo n'omwavu ndi ogwo atalina ntondo omuntu bwomugamba mugira obwavu gw'okuliisa banawo omuntu okuliisa ne bwe nguba ffene mba nkuliisizza mulimwavu nti gwandiika sikuwandiisa taliyo wano muntu atasobola kuliisa muntu obuleka nga tasobola kuba na siringi bibiri kuba kabalagala agula kikumi nenkuliza obukabalaga bubini basikuliisiza ate biba bya buli lunaku olaba ozaala mwana n'omuliisa paka ate bwafuna anaamuliisa omulala n'afumbirwa era nze kiringa abantu abakugira abaana baabwe baagala neweeripa ku mwana wo omuguye neyatayimu gwanaakubira omuganzi we nze kyobola nze abaana balina bagambanga emmotoka yange erina tinted erimu kale enzirugavu teri mulenzi ajja kukulabira mu mmotoka tambula wano bakulabeko kankugamba ebigambo bino buli mwana wo bwaweza emyaka abiri byeweegomba byeyeegomba naye ayagala okuba nga bawe alina ennyumba bwetyo ayagala okuba nga bawe alina emmotoka bwetyo naye ate gwodidde mmotoka mwomusibidde amukwana amugyewa kati kangu ekyokulabirako fe tulina wano tubadde n'abawala omwana asiba enviiri za 10,000 nyina n'ayagala amulinde bannyuke naye n'omubuuza gw'oyagala okunyuka naye yasibye enviiri si gwe bazimusibizza kati eyazimusibye yamusasuledde oyakunyuka n'omuntu eyasibye enviiri ez'10,000 nedda okitegeera kyentegeeza omwana omugya mu mmotoka nonga nti apaana gifubutukemu mpulira ofune naawe abanakwana byeweegomba byenneegomba omuntu kasita atuuka mu myaka abiri aba yeegomba nga gwe kitaawe ayeegomba obufumo nga nnyina negwe neweeripa ku mwanawo paka n'aba mukwana n'oba mulemesa ati oba okyakugira mwana omufunire omutuufu kakati nga njagala kukubuuza ani muntu kigwe olisanga nga yakwanira abaana b'abasajja era omwo mukwanira n'amugaana nze lwaki sikulekayo bakwana bo oyagala ne bakwana okitegedde era byo byaggwako ebyokukwanira omuntu omwana kati bwoba otegedde nga byaggwako lwaki oyagala nze obanga ate gwe sigenda kukwanira lwaki sikuleka n'ogenda kasana abakwana ne bakwana nga togendedde mu mmotoka yange kati abazadde bonna bagenda kuyomba era bwe nali njogera wano nakino ekintu banekankittaanye abantu mwantegeera bubi nti omwana wange ofuna ddiguli afunamu olubuto nkikakasa buli muzadde ali eyo kino mbalekedde kibuuzo njagala omwana we afuna eddiguli afe nga tazadde obanga akome mu kyakuna azaale omwana afe ani asigaza ekyamakulu ekyo kibuuzo buli omu akyeddemu kuba abantu baumye owaliwo eyagambye nze omwana tasinga ddiguli bannange naawe singa nyoko yafuna ddiguli n'atakuzaala gwayomba tebandikuzadde gw'osinga ddiguli gw'osinga ddiguli ddiguli simbi naye abaana baffe kino nkiddamu musome ddiguli nga bwe muzaala bakitammwe baluma nnyo okufa nga yakuweera n'oba n'eddiguli n'ofa nga tomulekedde mwana lwaba kye mutaagala twogere kati nze omwana wange ofuna ddiguli afunamu olubuto lwaki ddiguli tebagisikira waliwo minisita omu yalina ddiguli 8
yafwa sala bayo mwana we ne yamusikira bamutaka dobati sebunya sala bayo mwana we okuleka abantu bo muddiramu ne bamu obubaka ba parliament tebaga makolo bali kasule sebunya zizo kitauzi yali somo nana ne olo obati echo bugagga yali dobati omwana wa mwami kasule sebunya Checha ulugage echaliwo bane sicho ogera lwa kubasa asoma nema buli kintu kiba yombya kino kitufu gweddayo oje pimemu ngomana wafunye diguni afira ku myaka 2 mwetano no wanga aganofu na diguni azali tulabana aganyulwa he nemuyomba olumu ebitalimu ndoza mukuru Robert yetu mumaliriza bulungi mugwangeria bananga abutu kalimu mukisa yasabira wane dua Noze ebintu mubiraba babiika bananga ali eyo mwenanga ayina ebizibu aliwe kibuuza nti ekibadde kize kibandeetedde mbu naye oba okimanyiko ekyo ekyakyo emira entandikwa ya idi eno gye tulimu kuselebureti oba gye tulimu kujaguza entandikwa ya idi eno ngimanyi ngimanyi omanyi idi kigambo kya Luwarabu oba okusaddaka kigambo kya Luwarabu mu Luganda tukiyita okusalira lwaki Titali yo mayembe gibatasalira acho ukikitiriza mukate mugu kakati de kankunnyonyole okusala yidi nabbi Musa yali Ibrahim yali agenda sala mwana we katona namugamba tomusala yali amupimira obukiriza namugamba saddaka nabbi yajjayo omwana we namuteeka kujinja n'ekisonga agenda omusala katona namukwatirwa ekisa najjawo omwana we namuleetera endiga yensibuko y'okusaddaaka eyensi yonna kati ate ffe wano mu Buganda buli jjembe balisaddaakira ejjembe kiwanuka nako budde nga olunaku erubeerayo lw'abaisiraamu ffe nani era byaffe n'abasiraamu bangenda saddaaka endiga ku lw'obusiraamu Abdu Kalimu Mukisa yansomera edduwa abantu ne banjira wanendiga sobola butasalani bananga batuuliza Abdu Kalimu Mukisa alombeddwa mu mugende yabalomberenze nfunye soda uno ne mu Luganda nduza tekiriyo soda ona segala soda ne bamita jinjale yajja ati soda bakamule ebintu ndoza bino nje soda simanyi nabo yajja watandika ddi omunywa kwa era atandika omunywa haya soda ntandika omunywa mbage yo yali bunyaka mu 89 yali amanyi bamita mu kibi kati yali amanyi nnyo kwali kwa kuletereza soda satu ati bamala okunywa batugamba tukunganya amacupa kati oli yali anywedde ku soda timu era nze soda gwe nasooka okunywa bamita timu bamwitanga soda timu yali akolebwa kampuni ya Pepsi kakati bamulekamu nye yasigaddemu ng'awooma nnyo ne tabu eri mu kwebajjagala tolaba ennyindo zino nti nnene mugendamu ebyekikumi kikumi bisatu akufumita n'olabanga ennyindo evuddeko nabikwata nti nze kwentumira omwana omwana wange nina okwata ebyekikumi kikumi ebi nembisonzeka mu nnyindo bweti birete kati deta andi tusokoleke omuto nteekamu ebyekikumi kikumi bisatu nze omukulu bibebi bwe birete bitaano sibikuddiza bya kikumi kikumi nedda nteekamu na kati deda laba na ngalo zino laba yo ngalo zigenda mu bbiri oziraba eyo nnyindo gyoyita eno bayita bwaguuga kakati yidi eno baddukira nabyoli eyayenda osala omwana we allah n'amuteerawo endiga n'agisaddaaka era kyova olaba nti nange mikwano gya abasiraamu tugenda saddaaka ki ndiga naffe mu buwangwa bwaffe tusaddaaka ki endiga naye teri asaddaaka bantu kati tubadde tuwagira ku basudde basudde yali muyimbi wange ng'anyuma nnyo naye obuzibu bwe yali mukambwe nga ne bajja ku siteegi bwebakuba naye ekifaananyi ate ayagala kulwana kati ate kafeero yova lwe yajjanga okuyimba nga mubeera musanyufu nga ye mukyajja mukyakaze kati ate ye kafeero ye buli yeyayimba ku bizibu by'abakazi embonyabonya gye babonyabonya abasajja bw'otunuula ennyimba za kafeero yabonaabona nnyo n'abakazi ye yakwata ogwo mulamwa kati ate ye basebatta
nazwala we kintu echi kuyimba ku mukwano bakuba samu wange nsanvu munana olwo luyimba ne lukwatayo nnyo kati yakuwa oluyimba bayita nanyanzi mu kinana mu musanvu nze luyimba lwensinga okwagala olwa sebata ntaddeko gununeti gununeti Chisikirize tuli mukati kano nenga tebante ka mu chisikiza just tubera mu chisikize ye kakalaamu kakalaamu ati bando tugambe bora kichagala uliline divumulo nze kichagala jina nkusaze sanze nze nabaga twasokanga bumyu nze musite sikoze bya kwa kono ne bisigadde katubagi kungo ngwaro bumune ko bando maisi mayi ku bando naba nze musata Ekyo kyongeddeko kyange. Ekyo kilo mwenda. Ozisusa.